Wow, nyongera kwebaza kubera nafe mbugivu tutandisinaga abavubuka bana bakwatiddwa poliisi yobulagange eyambibwako abasirikale ab'ekitongole ekikola ogw'obukessi ku bigambibwa okuba nti bazinzeeko amaduuka g'abasuubuzi ne banyaga obukadde bwa ssente obusobye mu 20. Abavubuka okuli Patrick Waso Katongole, Umar Ssemwanga Musi, George Kyakuwa ne Rajab Nkoyoyo bakwatiddwa poliisi ye Bulaga ekulembeddwamu agikulira Zadoc Kajera n'ab'ekitongole ekikola gw'obukessi ekya SMI ku bigambibwa nti banyaze obukadde 20 okuva ku basuubuzi Tadeo Kayongo ne Charles Mukungu amanyiddwa nga zibulatudde nga ssente zino baazijja mu maduuka. Wacha kumacha ku Sande nenkera kumacha abaana abo bannene baayita waggulu ne basala gaati ne bakona siringi ne bakka wansi batwala ssente. Kitegeregese nga bano basoose kusalako kamera zimulengera nga babina amasimu ssaako obutambi bwali bukwatiddwa kamera okukwatibwa kiriridde okugenda okutunda essimu gye babye kyokka nga tebakimanyi nti nannyini dduuka gwe babadde baguza essimu eno ezibulatudde nannyiniyo bwe bagibyeko. Baina esimu y'omwana gye bajja kukyaja wano wenyini nawali bwoshi bizinesi ya woshingiddwa wali ekyemmanga ginaakagulawo kati oyo omubbi yenyini ate akomawo essimu ayagala ogiguza abaawo getwakutte kati abaana abasula wano bakola wali ate nga basula wa kubaana bewagazi kati atuukira ku nannyini ssimu yenyini ayagala ogikola ki ogimuguza. Poliisi bakutte n'ebakunguza okubatwala gye basula wakati mbatuuza okwewuunya abantu be badde bayita ba bodaboda ate okubanga yebabasusa ku tebuuke. Kyokka Katongole alumiriza munnaye tiwayisima kubanga yagenda n'ekisawo kya ssente muno yagenda mu bitundu by'ekangulumira era nga yamuwako 70,000 gya transporti n'essimu n'agimuwa agigire mu password agitunde. Abapoliisi bazizza ennyumba y'abano ne batwala byonna ebisangiddwamu ng'ebizibiti okubadde n'ebibbo batadde ebintu by'obuwangwa. Yesemwanga yewozezzaako nti baasigala ku kkubo ng'ogwabwe gwali gwakulabiriza kyokka munnaabwe yabasaba bamubalirawo ku binusu nga byali ba 38 n'oluvannyuma era n'akuba mu nsawo ne yeeyongerayo. Abasuubuzi balaze ebituli ebyakubwa omusingiza amaduuka agaabwe ne beewuunya abaana enzalo y'oku kyalo ne bazzenga bawa emirimu okutwalira bakasitoma ebintu byabwe ate okubaddako ne babanyaga. Naye abaana zaalinga ssaawa nga 9 ne bawulira abantu abo ebintu ebitambula ku ki ku mabaati naye bagenda okuwulira ebitambula ku mabaati nga oledi bo bano bamaze okukuba ebiki ekituli wano. Bamenye ewange ku mande naku z'omwezi 10 ekiro ne batwala tivi DVR ng'ebintu byonna ne kashi emiliyoni 10. So kyannaku nnyo nti omwami oyo abadde ng'akwata ne ssente z'enkalo n'aziteekamu abo abaana be nini ate abaamubbye. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango ayogedde ku kikwekweto ekikoleddwa. Twabaguddeko omusango ey'obubbi okukozesa eryanyi ne okubeera ebintu ebibye. Abdu Muwonge ne Nuriyat Namagembe bakusakidde eggulire eno ku Rabukedde TV.